Kasuku ku myaka gy'alina okuddawo n'atandika okwogera ebigambo ng'ebyo ebitakwatagana. Nze mutunuulira butunuulizi n'enseka ne ŋŋamba nti Katonda atte emyaka n'abaza entengotengo ku kkubo. Alimpa alina manager ye oba ye fire baby oba ye fire raga fire ndowooza something like that. Baali mu mmotoka kika kya wish nga balimu abantu musanvu. How they fit in? Dala Asani Nduga mwebaza ne bakasuku nabo sibalinako tabu banoonya mawulire kudda ojjukira baali baagwa. Ani akyawulira Kasuku amugambe ki? Nawulidde agamba musimanya nabadde n'enkima simanya enkima simanya mbu ne batuma omusaayi simanya nateeseza n'enduga simanya nduga nampa kati simanya mbu akati biri awo tebitegeerekeka ne kati nze mutunuulira ne ŋŋamba bannaye Katonda atta emyaka n'abaza entengotengo ne ŋŋamba kati nabo ogusajja ogwo bannaye wallahi musirusiru n'abaana be bonna bwe bali bansonyiwe entengotengo kati kyekiri mu mutwe gw'oyo omusajja temuli magezi Katonda Atonda akola atya Alimpa Ronald mbadde nsaba onziremu ku pointi awo abantu basobole okugitegeera bamanye n'engeri gy'oyisibwamu obubi ku mutima. Kati nze ensonga ya Kasuku Kasuku ku myaka gy'alina okuddawo n'atandika okwogera ebigambo ng'ebyo ebitakwatagana. Nze mutunuulira butunuulizi n'enseka ne ŋŋamba nti Katonda atta emyaka n'abaza entengotengo ku kkubo. Kati nze engeri gye ndabamu Kasuku bambi tayina makulu era n'abaana be bonna we bali bambi bansonyiwe. Just daddy wawe yatali.